Fantastic. Just extending them. Mama, good morning. Naye nange abakyala ennaku zino tukola naye nodde kawungeezi nga waliwo by'omisinze omwana omulese ne maid oba ku masomero omulekedde metro n'ate naye abeera alina omwana okusoma naye waliwo ebyensusso byendowooza nti asobola okubifuna wano mu kisaakaate twayizaamu nga eno enteekateeka ya mama waffe n'abagika gyategekawo bingi ebiyigirizibwa wano ewaka tugezaako naffe kyetusobola naye wano ngeriwa nti baba baana bannaabo baba bangi bingi bagenda okuyiga eri okulima siku ekulima nti balima nnyo ekiryabo naye nga tubatwalayo kuba balina okuyiga buli kimu naye wano tubaleese kwegaba bongole okubabangula olumu ewaka baba tebeefiirayo nnyo kiryawo naye tujje wano ne banna bannaabo kwegamba kimuyamba nnyo motivation yeyongeramu amaina mati kibiriye mbadde nkole waka kitegeeza oba banga abadde mumuzanyi wanaddeyo waka atajja kwongera maanyi ewa abaana bagenda kuyiga ebyemikono tulabye bagisenga abatendekebwa okuyigiza abaana okuluka emikeeka okuluka ebibbo okuluka obuwempe okusamba omupiira okukoola ennimiro ensuku olusuku lwa mama nabagereka lugudde akaleka bulungi nnyo twagala abaana bano bayigirizibwe okulusalira ayina okubiika olusuku obulungi tuli ku mulamu ogamba nti laba yiga ate kola